Mr. Wandise Nagamano, praise God, Pastor Azia and Mrs. Kato. Nagamba, supposing I repent, but keep doing the same thing. What can I do? Umsumba, nchi, watia umuizo ononga, neye nenya. Naye ate n'asigalanga akola ekintu ky'abaddenga akola ku gaki yeenenyereza mukama neenenya obubbi olumala okwenenya n'agenda bba enkoko y'abandi okitegeera kiki akikola atya ekyo oba akikolera ki kwenenya akumanyi naye okuleka ekibi ekyo tannakiyiga kakati ndoza ebintu biringa bibiri ebisobola okuleetera omuntu okubanga weenenya ninga kugamba nga tokyuka byeŋŋenda okuba nga njogerako kyenzikiriza omuyizi waffe ayinza okuba nga awowaagwa ekintu ekisookera ddala ensonga lwaki liryani twenenya ne tusigala nga bwe tubadde kwe kubulwa okwenenya okwa ddala oba kye twandiise nga true repentance yeriwo eyo emirundi egisinga manyinze waliwo lwembeera mu kyaki ne tutuuka essaawa ey'okusaba omanyi wano ewaffe wano emutundu tulina chansi nene nnyo nti ffe wano bwe tuba tusaba waliwo akwata omuzindaalo kati n'agenda nga atukulembera ffe boolaba batusitula busituzi musituke tusabe limuse emikono gyo yogerako ne mukama wewe eyo yogerako ne mukama naye batukuza ekyekyo nedda era batuyamba liryani singa tebatukola bwe tutyo so ffe munnange wano buli kimu bakitugamba bugambi kati teeka emikono gyo mubanga kati fukamira naye kwegamba olaba nti ne bwe baba batuvuga bwe batyo n'olabanga mubutuufu omuntu fukamira kakkana mu maaso ga mukama weenenye mugaye mukama ansaasira ogenda okulaba nga omuntu atudde mu katebe bw'ati ng'atunula buli eyeenenya gw'atunulako yakunyumiza nze nina mukwano gwange olunaku lumu yambuuza naŋŋaani emusumba piki abo abasaba ne bateeka n'amabeere wansi ku ttaka baba na bizibu ki nkugambye kuganga yeebuuza omuntu n'akaaba amaziga n'akuba amabeere wansi simanyi ne mugamba gwe gundi tuleke ffe tulina gye tuvaabamu era bw'olaba nga tugudde amabeere nga tugakubye wansi tuleke tuwulira tulina gye twagala katonda atukwaggule tuli mu bunnya kwegamba otunuulira embeera gy'olimu ng'oli mu bunnya nga neetiwaaka teriyo teri akulowoozaako teri akujjukira teri akuyamba teri n'ogaa naye katonda ono gwe boogerako ali ludda wa liryani embeera bw'oba wali ogituseemu otegeera kye ŋŋamba etwaga kubakubadda ku ttaka ebakawo nemubisubi ebinyogoga kakati emirundi egisinga bwe tugaa ntugenze kwenenya twenenya endowooza zaffe ziri wantu walala nnyo kwegamba nga tetutunuulidde katonda azini nti basomesezza okwenenya naye ogenda okulaba ng'omutima gwe bagamba okwenenya nga mundamu ggwe oluusi n'okufukamira tuyinza okufukamira naye ngaeri munda omutima tegukoze ekyo nga tegufukamidde liryani kubanga mu butuufu kankubuulire katonda yasinga okwagala okutuggyako ekibi era yasinga okwagala tukyuke naddala mu biseera bino bye tulimu eby'enkomerero liryani yesu atuula mu ggulu n'atunuulira omutango gwe yasasula n'atunuulira tayimu tebo ng'akalimi kagenda kagwayo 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 n'awulira ng'ayagala okuzirika batugamba biseera biweddeyo yesu essaawa yonna akomawo kati agenda n'atunuulira ng'ekkanisa tetunnatuuka n'atunuulira omusango gwe yasasula n'awulira nga kwegamba ekyokkola takiina katonda kankubuulire yasinga okwagala tukole ki yasinga okwagala twenenye tukyuke tewali ssanyu katonda lyafunanga mulokole kukyuka naye kati njagala okuba akafaananyi liryani nkugambye ffe tusaba oba okyasaba nkugambye abantu abamu omutunuulira mubutuufu ng'atudde ekatebe naye nga yateeseemu transport we
obudde ze n'abumala ku kyakya atudde niwebuuza kakati ono atasaba talina bizibu wabula okumugamba nti oba mugamba ajira ansabirako nze ugambwenga owulira ebibyo tobimalaawo kankubuulira lunaku lumu nti waza Friday nga n'okubuulira wabuulira nali nninaanye omwana omuwala naye omwana omuwala oli katonda anzigye mwoyo omwoyo wange namukwatirira nga bukwatirizibwe nti omanyi nga wali katebekeekamu yakuddiridde eno bwe tusenza bwanyiga ku WhatsApp bwasendekayo message bwe tugira bwajaesimu bwasendengayo abeera n'oku WhatsApp bwagira bwanyomya noono takamba naye nga banaye kati ono yanonye eki ngaza abuulira gw'obuulira osigweke yabuulira kwavira ddala ku makya mpaka gye twazibira omwana omuwala oli ng'ali ku WhatsApp ate nga saavisi zonna yazibeeramu ekyekibaawo liryani neŋŋamba bino ebintu bituufu bya ddala ne mukusinza nga tuyimiridde tusinza oyimba kali kali akayimba kali kwotera okuyimba buli mbeero sigala gwe wasindikayo kakati kuba akafaananyi oya ogambye nti muyimirire tugwe mu maaso ga mukama twenenye kuba nzikiriza enjiri gye mbuulira nteeka okuba namaliriza ŋŋambye nti twenenye kakati oli ali ku WhatsApp Lilian omanyi okubeera nga muli mu kwenenya wakati ogenda okulengera bw'oti haa n'olengera ojibwe mwasoma emyaka munaana egiza nosooka omuweereza kajambo gati ibambi naye nga wano oli oli mukwenenya kaakati oba waakamala okuwa kajambo mwenenya banayekabirira katonda omutima guweeyo eri mukama ogenda okutunulira omuntu ayitawo noga nti banakana kaviiri oba yakasirisiza ssente mmeka mu mutima eri n'olaba owaakaviiri ne weewoonya ze yasibisiza oba oli awo n'olaba omutemi ennyo nga ali mu kwenenya gwe yeekunkumala noga ne bannange nga yatoniwa nnyo ogenda okulaba kati ensaba yaffe eno ogenda okulaba wali wasaba naye ng'emimwa nogamamuno ng'ate ayasama nnyo abantu nabo nedaatisbayiga ensaba olaba eddakiika zo zikola ki wafunda ekirooza nikiga kyokka nayinza n'okuba sinza naye ng'essaala yeekola ki egenda mumaaso alati gwe liryano yagala kunga nti gwe ebyo tobimanyi tobibeeramanyi ate oli owa WhatsApp teyabinzija kugoloza namulabanga nti kati okwo kwekwenenya nange nasinzanga neŋŋamba nange akyali ku WhatsApp kyo kakati okwo kwekwenenya kwe twenenyamu naye liryani njagala okuba akafaananyi nga mubadde mu mmotoka eri ku sipiidi 12 sipiidi 12 muli kaserengeto omupiira ne gumala gwabika drivanatuli twagala kwenenya nalinda nzigeyo kyenjagala okugjayo omupiira gwabise n'alyoka abagamba driva ndabagamba nti bannange wetutuuse buli omu asabe bwe kuba kwenenya mwenenye Lilian ekifaananyi okifunye bulungi awo osobola okugjayo essimu odde ku WhatsApp ojjukira ne saidi yesimu gyeri ng'okyamanyi nti olina nesimu oyinza okumanya nti nesimu essaawa eyo ogiina essaawa eyo oyinza okukyuka n'olaba abali mu mmotoka n'ogaa nti maama ono aba kasupiidi ka ssente mmeka naye nga bakugaa nti omupiira gwabise supiidi muli ku 12 mu mmotoka essaawa yonna obulamu buggwawo naye nga babagambye essaawa eno kati saala yokka yeekola ki yetutaasa olaba okwenenya okwo essaawa eyo essaala eyo gy'osabanga tosobola kujjukira nyambalayo tosobola kujjukira simu gy'olina kugamba obulamu bwonna ogenoyimusa omutima essaawa eyo oyinza n'okutunula bw'oti yesu n'omulaba nga mutuufu atuddamu musaaga n'okusaaga kakati eyo example kale nza okuba engeri gy'otagisise bulungi njagala okuba omanyi waliwo pointi zetutuukako mu bulamu nga wakoze omusango watomedde omwana wa boosi ate wa military abadde ali somaliya naye ne bakugamba nti akomawo kiro kya leero ate ye mwana yekka gw'abadde naye mu bulamu akomawo ekiro kya leero naye okusinziira ku musajja olinga bwe tumumanyi saala yokka genda ogwe maaso gamuka genda ku prayer mountain olwo osaba n'olya n'omuddo gwayo oyinza okusaba enkuba ne bweba etonye tojjukira kisooto
wenzo gamba nti ha enkuba nyingi yempewo bwebera yo ojukire mpewo liliani nechikoti togenda nacho kwegamba ne ngaba kugenge sala jokakati ye kutasa musajja wa military ye mwana ye kagwa abadde na ye mbulamu omutomete obo tegeresa liliani waliwe sala jetusaba nerumba kuterevu paka kuna mlonde wa mkama fakuka na akajanja kitu kula mchaji bahoza wenenye saba tweya yamula bamu uli musoga utandise kusabira mu luzungu wenenya mu luzungu bigambo olumira bulimire ntugandi kakati yes, Lord. Ani akugandi Yesu olusoga talumanya musajja musoga mwenyine musajja musoga olusoga lukoba buterevu kakati chichengeza kukuleta chikuru nyo mtu okutegera chiba ito kwenye nyakwanga omuntu bomala okutegera kwenye nyo kwa dalo kuferi mkuntoko yomutima guo echintu bomala okuchene nya mkwe tosobola kufuna manya atega damo chikula tosobola mabulumi bo itamu ngo chene mabulumi bo kabo itamu omuntu nga wene nyezevi ya dalaliri yani amaziga gajia tomanyi tosobola na kumanya bomanyi chechitegezo kubanga wajemu olubuto kubanga omuntu yene nyo inakusoka kutegera nsobi je wakoze nonga ndi neba nange na jemu olubuto choko olubuto lwa jemu nga lwa mwana muberi eberi chiberi eberi cha mukama tomanyi na kumanya obe chiberi eberi chibadde chigenda kufuka mwana wa samu na yo wa mukama wa mukama ya baba samu ne baba wa military oyo mujamu na yo mwana nga chiberi eberi cha mukama tomanyi kishaba tagenda kubera tomanyi kishaba tagenda kufuka sobereza ddala katonde emirundi gyonna kubanga liliani buli kiberi eberi ekiba kya mukama njagala otunuulire kati kankulete kumpi nnyo fenna kye tutegeera kati ekiberi eberi njagala okuba akafaananyi senga wano dadi waffe baamugyamu oba mami senga baamugyamu njagala otunuulire just omulimu gwe bakoze ebbanga lyobalabidde waje bakasuse bantu bameka abayambiddwa kati kuba akafaananyi ng'ebyo bye byali ebiberi eberi n'obijjamu mukama omuddawa amawanga agugonya amawanga ameka yali yateesa katonda ge yali yateesa ku lw'ababiri abo nga bali bonna oba otegeera kye bayitwa kwega n'osirikirira bw'oti n'otegeera obunene bw'ekintu ng'ojjeeko ekyo n'ojjukira ekiberi eberi engeri gye wakijjamu nga wayingira ddwaliro omusawo n'akutwala katanda n'akwata ekyuma n'afumita n'asindika eriiso ne livamu n'afumita omutima n'afumita oba okitegeera kati n'osirikira nogandi kiki ekyo kye nakola kugamba nga otegeerera ddala ekintu kye wakoze obulumi omwana oli bwe yafiriddemu obunene bw'omwana oyo bw'abadde agenda okubeera olaba kati awo bw'otandika okukaaba nga just nga tokwenenya tonnatandika kwenenya okutegeera ekintu kye wakoze kikulu nnyo ekyokubiri bw'omala okutegeera ensobi gye wakoze n'onakuwalira ekibi mu mutima onoga nti ne nakoze eki emyaka gye mmaze mbulokozi emyaka 14 nazze nti okugenda ew'omusajja ono ate n'atuuka okunkozesa emyaka gyonna mbadde neekuumya emyaka 14 omusajja ono ate yazze atya okunkwata paka bwe nagenze ewuwe n'okusulayo n'ensulayo n'ogaka kati mizimu emekate gye naggulidde mu bulamu bwange egiyingidde olengera omutima gwe gugenda nga gunakuwala gunakuwadde ki olw'ekyo kye wakoze eri katonda bakolinsi esula ekyokubiri esula ya 7 olunyiri olw'ekumi bayibuli egamba bweti abakolinsi ekisooka esula ey'omusanvu olunyiri olw'ekumi agamba nti kubanga okunakuwala eri katonda kuleeta okwenenya okw'obulokozi okutejjusibwa naye okunakuwala okw'omu nsi kuleeta okufa ebigambo biwulire kuleeta okunakuwala okuleeta obulokozi n'ogenda okuva mu ssaale kwegamba bw'omala okutegeera ekibi okka ku maviivi nga tewali naakugambye nti bannange abayimiridde mwenna mufukamire
Gozokawo. Baba tebanna gandi mufukamire. Nga kuokoze eki? Ofukamidde. Nga wafukamidde dda n'olyoka ogamba Mukama nti Mukama nsaasira. Nga kwegamba ebigambo by'oyogera biva eri ku ntobo y'omutima gwo kati era nga bannaffe abaliyo nga wasabye okwenenya kuno lirya tosobola na kulaba ali ku WhatsApp naawe. Nze nkunyonyodde bulungi ne nkugamba nzinange banda ivati nga koola olunaku. Ate ogambe ne wetwali mu kusinza era nagira nga n'ensula eritone nga bana ne mukusinza ali ku WhatsApp. Kati era ekyakuleetera ekyo kusinza ng'amaaso gatunula. Ati nange nakwatibwa era saagala kuliraana bantu bwe bati. Senga wasinza. Ngo n'okuzibiriza okuzibiriza. Ate njagala mmanye n'amboozi kijanyuma. Siriyasi kukina. Nawe era tewali. Omuntu asobola okukola ekintu bwe kityo. Leka kwekwasa oli obuzibu bwaliwo. Nyina obujulizi na tetunava ku nsonga eno olunaku lwaleero waliwo ekintu kyendabye mbulamu wasi olunaku lwaleero guno omwaka nga luli wetwayogera negamba sa sigenda kuddamu kutawaanya nasemba kusamba katebe sita ate leero osambye olwaleero bantomedde entumbwe ate agitomedde n'amala namponinga bubi nnyonnyonnyo ne ngamba Yesu gw'omulamu nannyini ntumbwe siyinza nadde omusongamu olugalo kati gwe mbadde naye namuddiza olugalo ne mugamba okimanyi nti kati awulabe kwoyomba anange muwonize kuba naye atuwonize ne mugamba no ekyo tetukikola nga nze mbuulirira abafunye obusungu basa tulange eryo ddala ly'amaanyi noninya entumbwe ate n'omponinga n'ogenda wetaaga cupa y'amazzi anti kyenga nti bwe twenenya nawulira peini pasita ne mpulira nga nkooye okwenenyeza ekintu weekitusu bwe nava nenenenya ebya sirias kati mpulira obulumi obwo bwe nayitamu wenenya n'okukaabuuka ne ngamba Mukama enough is enough naye ekikuleetera okukaaba kukoowa kino ky'okoze n'obunene bwakyo n'olaba bw'okereye n'olaba bw'oswaziza Yesu n'olaba bwe weeyamu era leero nkulidde n'emirembe ne ngamba Mukama ndi mulamu basabeti kyonna kyoyagala okumpa kimpe nkirye nkinywe ebintu bijja kugenda bannange tunyiikire tubadde ku nsonga ey'okwenenya okwa ddala ddala otugee nti ly'eddagala erigirawo ddala ekintu ekiremeddewo ne tuva ku bino ebyokwenenya wali watugamba twenenya mu luzungu thy god bamuyita na god bamuyita god bw'oba osobola okugenda ebuziba mu luzungu ndoza nawo tewali buzibu tuyinayo abaana nga ate tebamanyi barita yumani wa mukyala ba yesu ng'olwo tebabimanyi eyo jja mulwisa naye ngaate gyebwe waliwo kati nze nakali owo nsange kati nakali owo otandika oluzungu anti ndi mukulu yiga olwo ntandise okwenenya mu luzungu ogwa wansi nga tojjukira lugoye lw'olimu amaziga gakaaba n'otajjukira nti gayiika ku suutiyo kwegamba n'owulira nga weetaaga kimu katonda kusaasira kukunaaza era okwenenya okufaanana bwe kukyoliraani ogenda n'okuvaamu ng'owulira obuzito obubadde ku mutima bwonna bukoze eki bwewuse nga bwonna ng'owulira waliwo ekintu ekikuvuddeko obadde nga eyeetisekira ekikumi naye katyowulira tezikyaliwo okwo okwenenya okwo katonda respondinga nnyo eri okwenenya okufaanana bwe kutyo kubanga ebyomirembe ekyokubiri essuula ey'omusanvu olunyiri olw'ekkumi n'ennya liryani ekigambo kya katonda tekirimba katonda waddala ekigambo kye kiramu era kikozi kati wanaagamba bw'ati ekyokubiri kiri mu ndagaano nkadde essuula ya musanvu n'olunyiri olw'ekkumi n'ennya agamba nti abantu bange abatuumiddwa erinnya lyange bwe baneetowazanga ne basaba ne banoonya amaaso gange ne bakyuka okuleka amakubo gaabwe amabi kale naawuliranga nga nyima mu ggulu ne nsonyiwa okwonoona kwabwe ne mponya ensi yaabwe Mukama yeyeeyama ekigambo ekyo mazima bwe baneenenya ate kakati ateseemu kano ne bakyuka okwenenya eva kugwerera mu kukyuka gye nagambye nti liryani waliwo ekintu kye weenenya ng'owulira okwoye ng'owulira otendewaliddwa ekyogenda n'okuva mu ssaala nga kati oli ne bwajja n'akukola ekintu kyonna ng'owulira tosobola kukiddamu ng'oli ne bwakuwa ssente owulira tokyasobola gandi kale kanzi gye nkyaleka ewuwo obaki ng'owulira okwoye abantu okukozesa buli omu n'akwambula buli omu n'akwambula
Nyewenye wa ekibi. No itakunasa nga wali yama nyogwe edelebo. No itakuhili yama street nga wali yama nyogwe edelebo. No iteriku entele road nga wali yama nyogwe edelebo. Enkovu zonezo eziri mumbirizi bulio mwazi mani. Nuka, no tukano kwa nuganemu kama chino chigenda komadi. Eje sala nga wajisabia nga buengu gambi. Ogendo jivamu. Ngoline bwaleta ebisumuluzo byani pozi motokeri yani. Range Rover Sport. Ngoline bwaleta Range Rover Sport. Owuliranga na ye kutamye nga tewetaga na jitunula kugamba twale ebibimbu okiyita na kimotoka kyo. Kimotoka kyo. Twale kimotoka kyo sport kyo. Ngowulira kati omubiri gwo gufuse gwa bei. Oba okitegedde. So okwenenya okwo kukulu nnyo kuleetera Katonda okukka instantly. N'akyusa obulamu bwo, n'akunaaza, n'akutukuza, n'akwambaza. N'ogenda okuva, in fact ogenda okuva nga naawe okiwulira nti ne mbutuufu sikyali kyekimu. Ng'owulira emirembe gikomyewo, ng'owulira essanyu lya Mukama likomyewo. Era ogenda okuvaawaawo nkugambye nga tosobola kukidda mu genuine repentance ekyusiza ddala omuntu. Kati kuno okwenenya kuli kwe nkugambye kuli bw'olengera akaviiri kwa neighbor ha oba musumba beti omwe ateekamu bizigo ki ene bwe tumala okusaba nja mubuuza ekyo ne kiggwa n'otunula eno lirya naye oba nsaleza lirya noba nsaleza musumbaobuyengo bwakola ennaku zimbu bwasalaate obwo butwala time anja kubuuza musumba beti kugamba wazze kusaba tuli wakati mukwala tuli wakati mukwenenya kati ebyo ebirowoozo mugwe bijja olw'eddu essaala y'okwenenya ekoze ki okwokwenenya okwo akadde katulese kubanga bw'otandika okwogera te ku birowoozo engeri gye bijjamu tuba tetumanyi sometimes kiva mu kubanga wazze tolina nsonga mu maaso ga Mukama oba guba mwoyo nga gwakuwamba buwambi siryani omuntu akooye ekirowoozo ne bwe kijjo ovaayo mangu n'ogandi sitaani ndeka ffenna ebirowoozo bitulumba Lilian kino kyenjogerako tulowooza nti nkitegeera ekyebirowoozo naye n'ogandi ekyo ekirowoozo si kya saaweni n'okivaako so okwenenya okwaddala mpozi n'ekirala kyenkugambye nti bibadde bibiri omuntu bwe weenenya kikulu nnyo kabirira Katonda akuggyemu ogwo omwoyo kwolaba ogukulemeddemu busungu bukyayi bwenzi kwaka n'omugamba Mukama nsiga okululaamu Bayibuli egamba nti buli kisimbe Katonda ky'atasimba kirisimbulwa ate bw'amala okusimbuliza omugamba enzijuzaamu omwoyo wo kubanga ate bw'otokoola mwoyo wa Mukama kutuula wabadde busungu obuwombeefu butuula awali obusungu n'oba nga tokyasobola kuddamu kusunguwala okwagala kutuula awali awabadde obukyayi n'oba nga tokyasobola kuddamu kukyawa so bwe tumala okukabirira Katonda atuggye mubiri ate tuyite omwoyo wa Mukama atujjuze embala ye tusobole okuweesa Katonda ekitiibwa mu linnya lya Yesu. Okay. Ekitegeeza bino kati na pasita bane mwebale abasumba mwebale kubanga ffe ensaba yaffe oluusi yetulemesa ensaba yaffe yetulemesa pasita kati nze bw'oŋŋamba okwenenya nsobola okwenenya naye nga kino ky'osembezzaayo ogamba Mukama nti kati nzijyamu ntuuzaamu ekyo oluusi abamu tetukirina kiri bwe kibaawo netukirekaawo anti bw'olekaawo ennyo akayumba akasigala keereere Bayibuli egandi omuzimu omubi we gumala okuva mu muntu gutuuka eyo ne guwankawanka gunoonya we gutuula nga tegulabawo mizimu gyagala kutuula mu bantu kati bwe gutuuka eyo nga tegulina bugwaniika nningizeeko ndaba akayumba kange gye nnava bugenda okulingiza nga akayumba keereere mbu bwe gulaba nga akayumba keereere gudduka ne guyita gye nnewaagyo emitala musanvu nekigaa nti abange nze bwe nali obwomu bansiga okulula kati mujje tugende bangi tusobole okwekwata tukola alliance ku luno lwokka abeere nga mulokole tasobola tusobola kati ate ne weesanga nga luli lwe weenenya obusungu ate ku luno nga buzze bungi nnyo tebugenda kudda kasi tojjuzaawo omwoyo omutukuvu bwa tebugenda kudda amin
Laba busungu bwenchiri nako busungu nasigaza bwa sitani. Eh kati omoyo obwombefu kati je bwatula mugwe. Obusungu ate bwate bwina we bwita. Amina toyanza nyo toyanze ke Pastor Vicky ya mwezi wa fabuza wana chibuzo chief answer ndo za zona tuzifunye abadaga manchi yene nyanga bwogamba na yena asigalanga akole chibi echo. So answer ndo ze sembye yo ke kukolere wenenye oyito moyo wa mukama atuzewo emirembe obekyo kyoyo etago kubanga kye kitufu kyo inokola.